Wasomera kola ji? Eh? Gwe mulimu gwe wasomerera. Kwasanku. Usaidi wa kusomera oba mukujalo. Oberi oba abakutwala engoma mu miti mu kibira n'otema. Eh. Ati nga gwe tewegomba banene abava kusomera obo bwana obuva kusomera tobwegomba. Tobwegomba obo bwana. Wama mugambe oswaddo sigana waka. Ozabumanya Oluganda. Eh? Anti busoma tebumanyi Luganda kati. Obenjale buluma. Kati gwe waneno lwaki tokwata ntiba naye n'otandika okukuba wano. Hmm? Ah, gwe funa ntiba otandika okwekubira bulooka. Toyagala sente. Yeah. Kale n'owooyiga kwe gamba omanyi. Ah, sisuubira. Ali eri bali mu kubikka. Hmm? Tolaba kati awo ze bakubye ze babikka. Senga naawe kati oli wane oba gwa abikkamu. Oba okitegeera. Hmm? Kati awo ebisubi oteekako bingi. Ziri zonna. Wazikuba dda ziri. Gamba ate wota wobikake ebitono zinza okwatika. Zirwawo kala. Ate oli mugagga mulungi okyekwatiramu. Kyekyo. Kale. Kitambule. Yebosi. Aha, die suvi ngoyi na, obali wedeo. Ati die sezoni eri elibera weri nji. Ati die sezoni eno ne elibera otono. Ati die sezoni eri elibera oli tiangali eri nji. Kati ndozo nyuse. Kulia kutia kulia. Oyavise. Zezine sawa oluna kuruwe wagambye lota genda marako. Kale. Ukakubye nno leero. Mpozo ogambye leero muli basajja. Kati awo oli muddi kyusaamu. Kati gwe nsoko gyeko wano. Mule nsoko gyeko wano. Ovaawa. Ova kusomera. Kyokyo okutte. Ekyo kikopo kyokutte osomera kusomero ki? Siyu liberawa lisangibwawo kasokoso zirobwe kasokoso siyu leero musomye osabujekit kale abasomesa bonna baze kusomero bonna baze era buli lunaku bajja somero lya kiri ya gavumenti private. Tomanyi, oba mpulira nti lya gavumenti. Naye leero abasomesa bonna baze. Tunoonyereze tubuuze nti ddala kitufu baze. Bonna, ani edimansa wamu. Bamuyita ani? Mansa Senegal Steven. Mansa Senegal Steven Salongo. Kati mutumireko kuba no